Suuna Beni ebya Suuna Beni ne Mary Nambwaayo ebyalinga biwedde oba ebyali bifaanana ng'ebiwedde birabikanga ate bizeemu bituse buto ebyatulwanya birabikanga bizeemu. Embaga ya Suuna Beni eyengedde wabula Fifi the Queen alabika yagenze maaso n'okubanga Ajilinnyemu eggere. Awo tugenda okubanga tutandikira ku screen ye mwana muwala amanyiddwa nga Fifi the Queen omujjukira bulungi okuviira ddala wali ku mukutu Suuna Beni gy'akolera ogwa New Vision Bukedde omukyalo oyo gye yali sebiseera ebisinga waba aleese information manya abakuwa the inside information. Bino nabitadde mu baluwa ebadde empanvu ennyo nnyini ddala mukwano gwange gye tugenda okubanga tusoma. Ebbaluwa eno babadde bagiweereza Mary Nambwaayo wabula wakati mu kugiwandiika ng'erimu ebyama ebikusike ebyandireka mwana mulenzi Suuna Beni ng'ali mu maziga era mu nnaku ey'ekika ekyawaggulu bw'anaaba agenze maaso n'okuba nti abiwulirako oba okubiraba. Dear open letter to Mary Nambwaayo, anti ebbaluwa ewandiikiddwa mu lujjudde oba egguddwawo eweerezeddwa eri mwana muwala Mary Nambwaayo ng'agiwandiise si mulala ye mwana muwala Fiona Nabitengero oba gwenza okuyita Fifi the Queen. Dear fellow woman, prepare yourself cause soon mujjawo ayanjula omusajja wammwe. Fifi the Queen asoose kubanga alabula mwana muwala Mary Nambwaayo namugamba nti yeeteeketeeke kubanga gye bujja mu maaso awo omukolo gw'okwanjula guli mu giya nnene ogwa Suuna Beni wamu ne mujja wa Mary Nambwaayo. Dear Nambwaayo, I want you to look in the mirror and tell yourself these words. I am beautiful, blessed, intelligent, hardworking, and you deserve the best and not sympathy. Fifi the Queen n'agamba Mary Nambwaayo nti njagala weetunuulire mu ndabirwamu weegambe ebigambo bino nti ndi mulungi, nina omukisa, ndi mugezi, ndi mukozi nnyo ate ngwanira ekisinga wabula sigwana kusaasirwa. Dear multi-talented journalist Nambwaayo, you innocently fell in love with someone who just wanted to be helped and directed on how to navigate through Kampala. Tufudde. With Queen n'agamba nti Nambwaayo oli mukyala alina ebitone ebyenjawulo naddala wekituuka mu kusaka amawulire oba mu kisaawe ky'ebyamawulire nti mu mukwano omungi wagenda maaso n'okubanga ogugwamu n'omusajja eyali just eyeetaaga okuba nti omuyamba just kulagirira avunuke Kampala muno wabula ate gwe wagenda maaso n'okubanga ogwa mu mukwano naye. It's bad and sad that your feelings were taken for granted kuba village champion yali ayagala kuyiga kibuga and you were available. It's bad that you saw last as love and you gave in your all. Nti kyannaku nnyo nnyini ddala nti nno feelingizo ennyingi ezaali zikulukuta zaayisibwamu amaaso era ne zitwalibwa ng'ez'olujjulungu munnakyalo eyali ayagala okuyiga obuyizi ekibuga ate nga gwe yaliwo ekyennaku oli yalina ejjakirizi gwe walirabanga mukwano. Nambwaayo ne weewaayo wenna Nambwa. I want you to prepare your mind, self, emotions, body and be ready for social bullies and depression because soon your community husband is going to be introduced as someone who was or still in love. Kijja kunyunyunyamu awo katono but get ready nga bukyali. Fifi the Queen agamba mwana mwala ono Nambwaayo
nti olina okweteekateeka n'oteekateeka obwongo bwo n'oteekateeka omubiri gwo era emmaaso awo abantu bagenda tandika okuba nga bakuvuluga bagenda kukuyimbirira bagenda kukugamba bino na biri era kakasa ojja genda mu depression mu buufu ofaananako bwe butyo era kijja kuba nga kikunyenyaamu kikulumye olw'ensonga gw'okyali mu mukwano wabula weeteeketeeke nga bukyali. Fifi kana ataddeko nga kakulu amugambye bw'ati, don't blame the other woman, kuba naye baamukwana bukwanyi nti togenda maaso nakubanga onenya omukyalo oli omulala kuba mukazi wattu naye weriba kwano yakwanwa bukwanyi nga naawe Nambwaayo bwe wakwanibwa. Fifi agattako, Nambwaayo, I can't ask you to leave your situationship, but I will ask to be very keen. Nyweza ekyapa. Kadono ke kasinga okuluma era okunyiiza abasajja abamu nti Nambwaayo sisobola kukkiriza kuva mu kibeera kya mbeera gye oyiwandiise ng'omukwalo wabula ekyo kibeera bubeera tokivaamu wabula nyweza ekyapa Nambwaayo totakyapa so that your children and you temuviiramu awo. However, since tofaayo kubajjabo awunywera Fifi agamba nti engeri Nambwaayo bw'abanga tafa kubajjabe anywere bunywezi. But if you ever wake up ng'okooye, seek legal help but never fight for love, cause no amount of fights, children, discipline, care, etc. can ever keep love. Fifi dakwini namugamba nti wowuliranga okooye erisajja li Suuna Ben gendanga mba amateeka babatawulule wabula tolwaniranga omukwano olw'ensonga nti newonaazaala baana bameka newonaaba n'empisa zenkana zitya newonaaba n'ekkeeya yenkana etya tewali kyoligenda mu maaso nakubanga okola n'okuuma olukundo oba omukwano mu buufu ofaananako bwe bityo. Fifi the Queen yagasseeko, don't you ever blame yourself that this relationship failed. It wasn't based on love. Oli yali ayagala wa traffic on navigator kuyiga kibuga but not love lwakuba in this situationship you were in still in love with yourself, so the earlier you see it the better. Fifi the Queen agattako, too bad we are all different and see things differently, but after all you have been through in that single-sided relationship, I can't see love at all. Namugamba nti ekyennaku ffenna tuli bantu abanjawulo mu buufu obumu oba obulala. Too bad we are all different and see things differently. Nti kyanaku nnyo nnyini ddala nti tuli bantu banjawulo era ebintu tubiraba bulala naye amazima gali nti wali mu mukwano naawe gwe kennyini oli gwe walimu naye yali takwagala. But like I said, focus on yourself and your children because they will need you more for them to survive since you have their best interests at heart as their mom. Fifi the Queen namugamba nti kyozina okuba nga ofaako essaawa zino weefeeko gwe ng'omuntu. Genda maaso n'okuba nga ofa ku baana bo abo be basinga okubeera ab'omugaso olw'ensonga gwe obafaako nga maama naddala okuva mu mutima gwo. Kkiriza nti omusajja Kampala yamuyiga kati yafuuka nseenene apaala. And let him do so for your own good. Naye teweerabira nti muleke akole ekyo ekyokuba nti apaala naye teweerabira. Siriimu gy'ali wamu n'endwadde z'obukaba. Play it safe for your kids' sake. Nti Nambwaayo weekuume ku lw'abaana bo. Mpozi n'ekirala webale kubeera mukyala mugezi ate muvumu. Keep working harder for your future. Sigala ng'okola nnyo ku lw'ebiseera bye eby'omu maaso. Love yourself more. Look good. Take care of yourself, girl. Nti weeyagale nnyo nnyo weesukkulumyemuko. Labika bulungi. Weerabirire muwala. Fifi the Queen ng'amaliriza ebbankaluuwa eno gye yawandiikidde mwana muwala Mary.
Nambwaayo agamba bw'ati: lastly, wegenderezanga nnyo by'olya by'onywa kuba ensi yatabuka. Gwegendereze nnyo omusajja akola nga sikaali wammwe. Ayinza n'okukuwambira omwana bw'atalikuwa butwa era mutunuulize eriiso kkalu. Nkwagaliza bisinga fellow woman Mary Nambwaayo. Obubaka okuva ewa mwana mola Fifi the Queen. Obubaka bwajiddemu ebyama ne tutuuka n'okutegeera nti mwana mulenzi Suuna Ben ye bali mu kukukuta okw'empolampola ali mu kuteekateeka omukolo Ssemakolo. Mwagenda okuba nga ayanjulirwa ne Ssekwanjula yenna, ekitegeeza nti mwana muwala Mary Nambwaayo bw'aba nti abadde atoba nnyo, bw'aba nti abadde alwana nnyo, ng'afubye ne Ssekufuba yenna okulaba nti akomyawo mwana mulenzi amanyiddwa nga Suuna, omutabuzi w'endirimbo, omutabuzi w'ebinyaanyanya. Kirabika nga byonna byateeseteese Nambwaayo, ebinyaanya biyiise ebbali. Emmere oba enva temubeere kacumbaali olw'ensonga omusisi w'ebinyaanyanya bandiba nga alwayo abadda Suuna Ben. Omukolo gugenda maaso n'okuba nga gutegekebwa okusinziira ku inside information evudde wa mwana muwala Fiona Nabitengero abandi. Gumugenda maaso okuba nga mwita Fifi the Queen. Abaseddi omusonsozi nze ntudde ku muzindaalo. Omukutu kwoli kwogera maaso n'okuba nti ofuna information si mulala gwe guno gwennyini ogwagaliwo mu mukwano gwange. So genda maaso n'okuba nti vidiyo eno oginkwatira oginyigireko ka like. Thank you so much.